Mbwina haka senti. Nonya mangweteka olija. Abazayo ni bangambi. Baina tufu. Jogo oligula. Osoro kwa imili zao. Tutale mkabinkano ni Haji Naduli. Haji Naduli. Winyigide mchikamu chitaka. Wenchitu kitemu kakati. Chiba diku. Buruvu. Uwali zeko. N'obuntu bulamu obuwedde mu bantu ulinga amanyi nti bagundi be bannanyini awo bazaaliddwawo nakira ku makya nakwata sengenge n'amusiba bonna n'abamalawo netinasikalika n'atuula n'alinda Katonda kyali mukolera ng'alinga tagenda kuva ku nsiko nibo bigatta byonna byonna ttaka amalwaliro bya bulamu byabwavu buluma abantu kyenabuuza ajja kubuuza tugenda okujja kulondola amazzi nti n'olwekyo yatuleka pulezidenti y'omu n'ogamba tukole tutya tumulike kubaka tuna ya mtu wa saa wideo bulungi ya kutegira bulungi Katonda akugambi tusindi ikirizanga omukulembeze n'okumulajanira butuwale butuwale na hicho isanga mugambanga ndi Katonda wafu mulungi na dulio yeguwa mtu wa buwabanga afana nyinga atu ilavide muze mumbu ti mama nye nti fwe baddu bebe yajja okuweereza bwakisiima akikola bw'aba asiimye agende takikola n'akulekawo oyo ogwo buki nowono kitugamba mukadde waffe alume kubanga lipoota ezijja gundi ayibukidde mbino gundi ayibukidde kaakati kyoyinza okutunulira wonna oyinza ne gatoba mbeereze kanga saagala kuwulira bajogera kubanga buli akuleetera amawulire akuleetera mafu Mbuli akuletila maulile, akuletila mafu. Bano baleta kemikozi, nebatabule bitagasa, nebabirisa abantu. Ngabe tuwabili ya kumulembe kwa amini, abantu babalisa. Ebizigo mbuto, nebatandiko kuhitila. Babize mukati. Nemu ni kogendo kuhu, kendo kula mangana ya ina yu kuguru. Bo kendo kogenda kundi, hane kundi ya ina mu kuguru. Nunga ni karibi nisi egenda kula garudawa. Edagala elifuirenti. Kati ligeza okutenkwa ligeza angeze kati enkwa nini kakani webuza ndi ababa yivu abali mu UBS si UBS bali National Drug Authority bali ruddawa ereba biyisa ruddawa njagala bayingira amaduka babikwate kubanga namasitwaje babikweka bamanyiyo iki kijjo kendeza kyo Niyo lukupa babirimu. Bwabanga bako ese chagwe. Akula za Bukedde. Misa kumwalo kwe gini. Bibina. Songa akulimba. Wana akuleka u akuisewu. Nofilo rumbu gulufe. Nerujimuka. Nerujimuka. Nkuza wana kule sewa lina kina kutelekede. Wayo gede kufukirida no, na bichibyo na. Yes. Temu manyinga government. Chile sembela ya abude kuononeka. Luwache tuzukuka. Nga batugaba batukufikira kakati nenga batudamu okudamu kulika ebibira byaffe okubeerawo okudamu ebintu bingi nye byononese nga abali bikumye biba byonona gwe bagamba kuma ebyennyanja bibe bikulu yatwala makayabu ogamanya makayabu obuto obuto bomuchi abutwala Kongo buli lole bangambi ankola research yange buli lole ku bukadde makati wenkaga mu musambu no bukadde kinana nego majiba nanyini yo beba brigade ya Beba jeno, odiwa natura maso, atoli tajia kusona na kuhimiliza moto keyo. Kari chenda pendeku gama, ati abantu, bono nye guanga, irani bono nina mune mkama wabu. Mkama wabu kasi nzele wano. Nga kutegeza mulu watu, mga msajia ube mwalu wana. Ntibaganda babu, oba sususe, noba wabiona, nebe bagendo kukubindu meyechu. Tiba tokole ndeka lunye, kona! Nebapo benyanya lwajimale wewe nyanja. Noteka kongo teka kobi kwangana bya abantu. Temuvuba, temuvuba. Aten yenanya lukala baye tane ezija. Eziliko na abasirikala abazuwerekera. Bwaba ayagala. Akolenga chinjoji. Obabogeza byakola. Bwe yagala okumanya obuzito obuli mu kusima amanda. Okategede? Nga akyali muvubuka. Yagala ye wandisa mbirombe bya amanda. Muambereka. Jibata mmanyi. Muna kena na agenda. Ya agenda okuda na ganti ya bantu wanubagu wanoku webo sente nyingi.
omulimu guli wanseye bagombe bweguti bweguti nechabe unyo kakasa okubaga amanti mbadde mbirombe yenyini nero ono kale dovwe mulumu aga amanti kakwate ku lugudo no lufulumyo tutwale ebintu ekongo kanyimirire wali kumabbali tuloka tumalo kutulira ebi motoka ebi bitwala bebani bakwate bilikula nebi nakino kya mulesere kino kya mugambira kino kya guni dwa namanya bakyaba kedo ku na government era batononide nyanya bibatagambo aku na unusa sura musajja buna kunkunyida akayimirira ku kubu kakoli ruriya mukuru yitisembao echi nakasongola kumana banene umunene yamara okuvira yoddala abe kwatireko bebanaga beyakera ku dwaliro ewiki bireza dako amarole ko namu Uganda gali pancho ngabakira senga yavuga ko mu helicopter nagama ati ati yashadde kulie kamuli abange nti ajja kugwa ko bugwe ibintu mbidde kubali awenyegele naduli gobawa amainja agobukulembeze okwatirako mukulembeze baminisita bangene kuogerako tebakyaliko naye omukubo yali minisita omubezi w'ebyobulamu bamuyita ngaakyali minisita Eric Kakooza member parliament wekabula yakera emitiana mu ddwaliro n'alwalirawo ku saawa 10:00 ez'okumakya dokita yamulaba ku saawa 6:00 naye nga abasawo bamwetamiddwa dda era nga bagamba lwaki akasajja kabatawanya naye ekyaliwo nga bamaze okutegeera nti owedde akasajja akabatawanya ye minisita wammwe akwatibako ensonga z'ebyobulamu ebisookerwako mitiana yabukuutana ya papa munnange nafe tukumbi abamawulire nga tubakuŋŋaanya ng'ensi etokota ng'omukulembeze bw'atambula bwenjagala anaduli bwenjagala kyamani wange Luzige bwenjagala omuntu ono wawansi ono tureinforce okwongera amaanyi mu kitulowooza muntu oli omulala abantu bakooye ebintu ebibamenya bakooye ebyobulamu ebibi bakooye enguudo embi bakooye ebyokusomesa ebyonooneka bakooye ate nga mulina obusobozi obikola kubanga omuyangambye nti gavumenti egamba nga terina ssente olaba ne gavumenti yegindi abadde agamba ensente ono etuli okumpi eba n'essente zibikola naye ogwaffe obwaguuga lwaki abakulembeze abo tebaneka tebakola ekikolebwa omulala simugambye abadde mukulu owekitiibwa Vincent Nyanzi yalimu mulimu era guliko okufaanamu ng'ogugwo yaliyo Masaka nakeera nga abaana batandise okusoma naye nga bazadde batadde abaana mu nnimiro n'akwata abanyo n'akwata eno n'akwata eno omulala si minisita kyeyakola si kyempagira kyama werwemu n'akwata kibooko n'agigagatogea omulala ashaka mulabye era ayiwa nguuli enguuli yabawambye enguuli abantu babaganya okunywa enguuli mu budde obukyamu bagiwambye eyo gyakola ebyo nga RDC what I'm saying abakulembeze temwina busobozi temwina ssente tebalina budde tebalina ki ekibagana okutuuka ku muntu wa bulijjo omuyamba okukola ki kyemutalina tukibawa mbuliranga mubanga babuulira omwana waabwewo mwana wawe omunaku okutuuka onkumula baminisita bannange baweereza bannange akabbinkano mukalabye bw'oba tokalabye ojja genda ku mulinaano ayakateepinza akuweeko kateepu ako owulireko olabe woogwa tudde ku nsonga y'okutereeza ebyenfuna maka gaffe enfuna y'olutalo olwo gye tutwala tuwangula emmundu gye tugyeyo okulaba nti omuntu afuna ssente mu nsawo kuba bano abaasoma bo ate gwe baina ne mu ofiisi era tukwatana kyakukola bakubeera bakuli bangi nnyo balina ekibalo kya mulembe nnyo baba n'ebibalo bwetakyegendereza ekibalo kyabwe kiyinza okusula ne mu bunnya nga bisoboka ennwana gye tulwanyisiza okutereeza ebyenfuna mu bantu kanjogere kubeera uweero kati si ba Uganda kansoke gwe gy'ova njogere kuba ekikumambogonzi ewaffe gye nzaaliwo emitiana ennwana gavumenti gye kutema olutalo gwe nga boolaba
wetugenda ya watofu usubira ebi bala eh sengaga ebadde bisubiziddwa bikozeseddwa tujja kutambula na HB kwe kusubiza ngo subiza mpeo ndo yemuyizi okufuwe ngombe ngataraganye nabayizi kakati mzee ayizi okufuwe ngombe nenga ataba yizi baba nayi gabonna buli omwali kululwe ekino kyo kyono neyo kubanga kinjagala nkulage omuntu wa wano ayagala mulalu naye bwe okubateekamu buno omuntu bulamu tebakyankala ne bwe bati tebagire bwe bati ekisiba jja kyokuba ennume y'ekigwo bekiri ati kakirikirako ejji oŋŋambye wali mabega nti wali bushe nolaba emitala mazima ekiredde ensuku ezigudaaleka masamba ga gugendera osanga masamba ga chai naye nga taabwe batasiima ningamba ffe wapu tulekaanira buki kati nempulira ennaku ati kale bagaanye kusiima nempulira ennaku neŋŋamba nti omusajja ono muganda wa wano ababanga n'ensuku ezigudaakaleka ababeeranga n'eminimiro z'emmwanyi eziteredde obulungi ennyimu kati fe tutandise okkoopa ebyegindi ekyo kiyinza okubeerawo wano abazungu baatufuga webatandikirawo amasomero gayaza budo na miryanga utale guni bagayitanga central school gagasomesa olwokuba tebayinanga koleji omwana agenda okugenda okuvaayo ng'ebyobulimi abisomye ebyobulunzi abisomye ebyebisolo abirabye buli kimu ngakigize eki ngakirina okumutwala wali mu ttendekero kunazaako bunaza awo nabo olabye abazze bafuuka ba bishop baali nga ba grade 2 ba grade 3 naye ekiseera bwe kyatuuka ne bagenda ne baddayo ewaabwe ne bagamba nti obwongo tubukooya abazungu omwana musomesa subject 2 agenda n'ezo naye bagenza okuddamu okukisengejja ng'omwana omuddugavu ogenda okuva wano agende e Bulaaya nga talina mulimu gw'obuwagwa atasobola kukola nebuga nti ate mwe mwasoma mutya tiabo bati batusomesa siribasi tulabiraka bati kati wano woba siribasi mulimu ate gondi kumi yes tomanyawo oligwa zino eno siribasi ogikulaga n'ebyo ebikusomesebwa teguba mulimu naye kuba kuwagala bwongo kyova omuteeka guno ngaagutegeera n'omuteekera guli ngaagutegeera kaakati gwe tulaba abaana b'abazungu bali bangi nnyo mu masomero wano ewaffe Uganda ekibaza ki bajja kukomawo okuddayo okukima amagezi gali ge baaleka amakadde salaamu aleiku kati obwavu kyekitemedde okukola lwaki tetukola lwaki ffe ebyaffe byanjawulo muki ennimiro zaffe nga sinungi anti ennimiro kyenkugambye ennimiro sinungi twasembeza abantu bafu nze mbalina mbadde ne bakisasoni waka 13 naye nga buli omwanyi ne pikipiki agulikao kikisasoni waka naye nga bwe mubeera ku mukolo okumulaga nti omulimisa w'okugombolola kuno nayimuka bemulugunya nga tebamulabanganako oyo omusuubira nomubuuza nti njagala mugombololayo muno odageko oyina abalima bekako osibira olukoba nga tabalina pikipiki zafaazivuga anywerako mugenda kukwaniako bakazi kinga kiwedde omulimu guwedde so ekigambo kya supervision ekyokulabirira n'okulambula ebintu byaffe nayo kinene kikulu wali olimyeko ku nyaanya nyo omulimi w'ennyaanya nga bw'ogiraba talina njawulo na ddwaliro omulimi w'ennyaanya okusuula olunaku bapapa nga talinyeeyo blasta ziridde neba atunulira obukola busatu nga bukazeeko obusanso nadda naalona ebomba najja naafuuyira akwe kubudda era netteeka nitugamba mbyagulika liki yaffe ey'omulimu omu Uganda nti ekigere ky'omulimi buli ekiyita mu nnimiro kyongera ku bugagga bwe bo ntibabiirayo kubanga abo be maaso ga gavumenti abo kyenabudde gamba nti abayivu bano tukyalina olutalo nabo twalina obudde nze kitange omugenzi Constantino matofuta g'ebikolo yali musomesa infact yali headmaster wasomera ebbanga lyamanya okutegeera kwange nga mumanyi nga nze mulaba headmaster naye ng'alina ebbanga lyagamba nti sijja kudda mu bbanga lino kubanga tomanya abalambuzi b'amasomero balirabika bajja kujja naye nga tamanyi na lunaku lwe bagenda kujja naye ng'ekimuteeka ku bunkenge tewaliwo ssimu
Anti ateba alinga pancho. Ngo omulambuzi anakujirira. Ebe bulo butikiti kyabiri mbutano ebiri zipuge na weta. Muku baka dali miridi wali kurubala za asirisi. Neyonu aliru. Otunuri ya hedi mansanga sikeda kuwela sawa nya. Nalwa jakara kara nebi tabubi. Ulu anaku watani reti. Kati umulambuzi na mkubile simu. Ndikulu kusa tujeyo. Mamutai kere basa. Ono gama tina yejari. Hira mwampona. Mwampona nchari wana. Ina wano ate wano. Kutesi mwekote ate wano wendi. Banabani vision. Mwampo wude. Mwampe sachi nene. Ndiswa kugea naba. Ntraba wilo. Bukadobu nubo. Chwari yu. Nenye kala mbalu mbile wali. Ndiyo kembalu mbile wali. Mbalu kembalu mbile wali. Mbalu mbile wali. Mbalu mbile wali. Edda baga ba ngesigo. Baga ba ku ensigo zinategera ko ze baga ba. Zali za kasoli omunandi bakagulu kumenda mwana mwebiri enjala ya gwanyo. Kakati kwa kujja ensigo za kasoli guno eminwe gino ji jibabatu na mujje Kenya. Lepo jamuleta ndo mugabira abantu. Ensigo zibasenga kugaba baga banga za pamba. Kubanga buli ombu buyanono anga kasoli. Ngajake eminweji emirungi, ngateka wali waguru mumuka, ngateka awo. Echire kisoka pa. Ni kuno kugwago waza buongo kuno. Kuno operation. Kubanga, chie kutiyamu jetulaga maso. Tujja kutuka no kubane nisigo za kasori ezimalemi ezena. Bagenda bata kasori wafu bambaramu. Akulete na goto jakuja kukungula. Na kumuza we mkumusimba. Ubanga kwe kutu. Yigwa simba amujawa. Amujawa. Niyaza rukusa moyo. Tuwa chinzi onzija kama geza kafanda wa yagati. Nuntu wala kugana mpango obuwi. Kumanga jakufugina yunga kwa yagati. Abe teso. Baba wade michungwa. Endo kwa ze michungwa. Nga size ntufu. Bazi gani jakali deko kumbalaza zawe. President ya genzi na yamu nyonyola. Nabira mukambu nyo. Temasima hivi ni avayo. Nabiyo fanavi. Kakati emichungwa jiri nebi kebi. Obabi sato. Mulimu eji nunu obu munu. Mulimu eji ribua. Mulimu eji kamulua. Emichungwa jibatu aleyo. Bale itajiribua soso jine jibamu ama zigono okamula. Orange squash. Kakati ingaba liyaba jimanyi kwe kusimbe kuri. Mumiyembe jetulia. Mulimweje jina maza maji. Jetu mango juisi. Ekalungu. Ngatule kumichungwa. Ekalungu. Baba wade mwanyi. Ni baba gama umanyi bwa mtu wade. Takanabili fumu kabu fumu si. Ligenda bubika. Babu ganyi. Aina kubugana. Tuatu wakena kone jeno. Nike uweyo. Antadefwa yuno ya wealth creation ni mumaso. Nagama njagala usikilize nyo. Aba procurement. Umukungu wa sawa sajia mkulu usengendo. Wambusira wa yalisabuana. Alina. Mwanya nuje nyote nga nkulu bulungi. Nenda baga amba kuruli. Bakura gani na yeba zigule. Chenda goba tebaachi mpa. Teba zigula na baziitako. Ndi baba liti na kuno bujina. Kwe takaribu guma ebanga la sawa. Bili mwenye zoka. Nekakara. Mkwangere yakara. Mbude buwedeyo. Emitiana. Wali yobu koko. Babu tumierinya. Ya mkulu salimu sali. Baba wabakamale miezi muenda ngabulinga obugubi nenga bwali koko ndioge debyo nabe mbenye kubye nabyo na mulochi matumba umba ense koleta okutereza ebikolebwa ense koleta okudda mu kufuna amanya agedda aga president wa fine government ogira birambye tukola ne services kutuka mu bantu kakati ekigambe ekyo nja kudira muto wange mkulu sempija akwatibwako n'ebyobulimi ne baminisita abayambi tuddemu tutuule ng'abalala tusoose okubateeka ebbali ab'ebyuma abaaki tutunuulire ekintu kino nti kampeyini tugenda gikola tutya eteekeddwa okuba ey'omugundu. Yes.
era banga mukimaliriza nange wendi mumpitanga no kasa ibutuna maro kuyisa tufuna batambula ngatuko temya ho njantu genda kati nkweba zo rwalero okukubiranga simu no situkira munoja neba nogendo batugambire ko babenga kiba kuita ku radio ba ku TV baba kwa demwaganya unyweza na kunyonyora buvunanyizi bwa kwasi bakwasi bwa ko yanzanya amina ndabirabe okay abayiti babali banji ne abayi abaronde baba bali batono amina kaba Akabbinkano mbenza nyomwe na bade na fe tujja kudikana mu njo kudako shalanga kama tufato amina mugira mbayira kale kantu mirabe eka ntituja okudde kutuse banda byebonna kalibukoro.